Assassin, man assassin. Buli bajja wati no sebera President Museveni obira nawo gina kubera ida gina kutuma kubera to assassinate somebody. Oba kubanga wenabi wobukolera ebintu ebichamu chamu. And that me tell you. Tewali muntu asembera mukulembeze w'eggwanga President Museveni oba wenabi byogeno tukolera nga birimu omugaso. Obira kanywa musayi nawe. And that me tell you. But baby cool when these people you glorify. But baby cool. Baby cool asobola okukwata obutego omuntu n'aguteeka ne bagutunda obutunda emitwalo ng'ebiri egya ddoola. Kino kibabuulira. Tewali muntu asembera President Museveni atali mutemu. Taliyo. Bulaba bonne ba Muhammad Sereka beguba muno baliko mu area ali babakuba amasuuti. Ala these people them what we call assassins. Akuta. So toiza kera kumachalo ngama Abitex bogeze kutesa na mukulembeze. Mukutolugendo musinzinde mugeze kutesa na mukulembeze. Bobi Wine tasindika nko muntu musita usigenda kumuteseza. Bobi Wine wabaida kyagero gendo kutesa no mukulembeze bajja kutulo the same tieba. Batese bagambye all right. Kwe wabere bazilizo nanjwa vumnene. Nati oli wakayovu yuva akayisa. Okulembeza kwa kayovu yuva kati kayisa. Era muso no kumula batindo assassin chabaita wait. Kano kayovu kayisa isada. However, tuina chabaita kati enjovu sasa chabaita chagulanyi. And let me tell you something, you people. Chamta tegela. What is chagula ndebi fara nyiga ina junde mfofo. Because zebitu bila from a distance range. Na siwogana nyo. Sinja kubiraga justice sinja muzikubabulia. Neze bitu bila from what they call an effect of an effect. Obama mambise general paper. Muna mbuli. Yadi batazo kunda umusoro. Wana agenzeyo. Kati mbabulira. Togezanga no trusting omusajja akutte Museveni mu ngalo yabera kida. Oyo abera kida. Kirala. Obamuloza azaka. Navana embagambo wano nti tuli banja abavubuka. Museveni alina ekiteeso ky'okwagala okubeera ngatta abavubuka. Mwalowooza nnimba. Ne bakuba omuwala yasooka. Bamubbira esasi bamutta. Nene bagamba nti no mukyaka era mukyasina bakyakuwa omulala mu kuziika kw'omulala ne bongerayo omulala. Kati Bobi Wine ngenda kukubulira ekintu kimu. Guti balina ngeri gye bakutta. Ne balonja gye bakuttamu. Ekisooka olina akasajja ak'otambulako Bobi Wine nali manyi kaganda ka Babi. Akasajja kano People Power keyita katya kabeera sizaake waliwo omulala. Alina Munyarwanda buli w'okola speech yavunula mu Luzungu. Oba buli woyogera mu Luzungu yadda mu Luganda akasajja kalina Kanyarwanda bakayita mu akasajja ako nafunye information kayina Luganda ku Babi era kekembera buli mmere gy'olya taata ako wakola bakula nnyo. Bobi Wine, you're a very smart man, very smart and articulate and smart at the same time because abantu balaba omusajja ogamba dakakofiira balowooza nti alina what they call a role mu People Power. Yes! Ke kubakita Lewis. Ke kakasajja kalinga Kanyarwanda bakayita Lewis. Bwe mwegendereza akasajja bwe mwe nikatamba nako akalinga Kanyarwanda akavunula. Ke Lewis. Bakayita ke kanya kakasajja ako. Bwe Wine ate naye gwedde nnyo okwagala nakozeko kalisaaki akamala. Ne manya Kyagulanyi ensonga erina kugiwangula. Olw'ensonga kati omukulembeze watuse negata jazisinga. Owaki buli kimu bakimusabya akiwaddeyo. Olw'okuba ggwe akutya ne musaba kati ekooki ajja kugimpa. Ayina sati gyasiiba akwatira buli omu engalo nja gimusaba agimpe. Lwaki yasazeewo yejjeko mu kimu kyalina gwe yakutidde dda. Era gonna maanyi g'abantu. Omukulembeze wenjogerera takyalina kyasobola kubeera nga yeesigaliza. N'empala ajja gituwa. Era kati ojjogera wabeerayo omuntu ajja n'agamba nti ze Bobi Wine nsobola okumuwa obutwa mu nnambiro njagala mpaleyo omukulembeze ajja gijjamu. Jesus Christ. As so we go. You're going back there with David Lewis. Or Lewis. Kind of Luganda Kubabi. But this way Luganda Kubabi. So this is where Bobi Wine is very smart. Yakwata kasajja sajja ba kind of Luganda Kubabi. Nakateka mu section y'okubanga ke kagula ebyokunywa waba kutuwa. Buli wababeera. Such that. Kala ina n'okuviiwa kanti Babi akakugira nakagamba oyo taata w'abaana. Njagala wabanga afudde afe essasi. Ne bwe ndiwulira taata Solomon afudde kyakunywa ye gwe Lewis. Era omwana oyo oba muvubuka oyo aveeyo Kampala oba bava mu nnyumba ya Bobi Wine mugaba muwadde ssente.
yagula ebyokunywa oyavunda kweta Lewis mbu yagula ebyokunywa ate relationship kyenda ku Bobi Wine is a very smart man abe musoga bagenda nyo bawuluma ne bagamba nti Bobi Wine bamuyita ne badekawo ebyokunywa mu minota mpawuke yanywawo Bobi Wine mwise musiru mukamba buzimbwe botuye Bobi Wine mulaba muyita musiru mwafumbe mbere ne muyita Bobi Wine muri abantu ba MTN mutte Bobi Wine abe busoga mutendo omuntu wawo soyi bwa minota Bobi Wine mwise musiru alino yo mukondo biwe gwatambula na yuyi soyi muganda wa Babi agule ebyokunya yagule mme ile kababi kamugamba tata solo mama ndandi tambula mawanga mbebize kwagala joka stoko mawa no bombu chibaita time yange ngomukyala no bajja siku time yone kunyenjoyinga ko Kongo mwami wange tabala mawanga oli research gamu papa ikubanchi manyi ndadi ndibera mu State House na yenchi manyi bagenda kukosa ebintu bibiri ndi bembe oli fe ebintu bibiri atenga binobira birawo tize evident kibera ikeri wesoka butwa na sas imi attack butwa na sas katika babi ne kagema kibayito obutwa kagamba Lewis jangu babi yesigale wisoyo era babi njagala mwabe wabena yuko omuntu ajagambe ndi yalaguze ku kyokulya Bobi Wine n'akirya it was last time when I call a post bagala kuwa Bobi Wine obutwa Bobi when I talk to Bobi recently like so kagamba ndi aina mukola ke ebyokunywa so need what Bobi Wine was meaning tasura kufa butwa ngasi kitegera ngalina ko tasura kufa butwa ngamba ndi Bobi cyadeza tafa bona kola post wanonga ne mu kunyambo Sweden siga babu cyaba mutabaga ku moto ngandi nebuza bani abayita Bobi Wine. But when I talk to marriage to Bobi Wine, tasura kufa butwa. So I was wondering, omusajja story kyagamba tasura kubiranga tasura kufa butwa. Until when I did some research, never ngamba ati no muvubuka, or expect kubaita Lewis. Yabira mu byokulya, he is in charge of byokulya, he is in charge of bichimucho na chitiwa muno kyakulya, hotel bichi teyeba koyo omwana. So father and baby njagala okusoko okubagamba nti no muyina kye muyina katonda yabatonda kubeera abafuzi olw'ensonga ati ne mukazi wo yalaba ova ku mukazi Bobi Wine now it was recent when I heard nti ekyo kyali kuwono sibanyire bisiti yabeera mu charge y'ebyokulya bye nisimani n'ennyonyi zaali nyamuko jengo gamba muno I work in the world welcome to Ethiopian Airlines akugambira ogenda olenyoka amazi Lewis welcome to Ethiopian Airlines ngere bisajje ekitumbu okabwo Babi we yafumbira ya musimbi da Bobi Wine style bila wabeyo muntu agamba tyane beko Bobi Wine ngajyo ekyo kunya batu gambe ngadi ati zino Bobi Wine ajja wano sule ngera ku receive kula message wano sule obadde kimanyi nti Bobi yali nya economy ng'omuntu yenna Ero omuntu endakasawa jati welcome on Ethiopian Airlines Bobi Wine atunula mutuluze Lewis n'atwa kagamba ono ali okkoren ng'ebimone janji zedda giti so waliwo ebintu Museveni byagala okwanda ebijja kukula ekisooka kinawuliddeko information is power batunaba tutuuka mu kalulu mu mwezi ogw'omunaana balina pulaani y'okubeera nga batrafikinga Bobi Wine enjaga President Museveni jagala obeere nga owulira information eno eva w'omusajja akulira internet kuba nze nkulira internet tebakulimba taata saagala bakulimbe fe tukulira internet nga tetukwagala tuwakanya kuba tetukwagala bazadde baffe bafa basinda tugenda kufa tusinda tuyina ebirwadde bye tubifinye ku mulembe gu n'abaana tujja basigamu ensigo nti bw'oliba okyaliwo tewabanga akuyagala kale information ene erimu iti style biralirali muzeyi olina style gyoyagala okubeera ng'ottamu omukulembeze waffe twagitegedde n'ogenda kubeera mwegendereza nnyo waliwo abakuyita fountain of honor ebintu ebyo nesijja nnyo bitwala nnyo nti byamakulu kuba fountain of honor agenda kujja wano Sweden
Zeche manyi ng'omukulembeze wange agenda kujja wano Sweden naye omukulembeze gwe manyi awulira kye bayita obulumi bw'abantu. My fountain of honor is yet to come here in Sweden. Njamusindikira na Nimba Elizabeth omumbe jandagire, njamusindikira na muganda wange sagala kwogera, nja kumusindika wawo naona mawanga Lydia Mulinzi musindike wonano ge. Joni zira musindike yo naye nano ge iragenda kubina ngatambuza njiri. Kye bayita fountain of honor nizo kuba kubate basasoma. Nenzikiriza okubeera ekigambo ekyo nebekitwala nnyo serious olw'ensonga sisobola era kitwala serious okujjako nga mpozi ng'olyampadde butuwa. Fountain of honor namna gani? Fountain of honor mu style gye bayita birayira tetukimanyiye ekyo tetukisobola na kukikkiriza. Fountain of honor tumanyi Bobi Wine muzeeyi watidde nnyo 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 kaakati okumanya mwatidde nnyo timwagala nakutta Bobi Wine. Zenda unyana okubewunya basajja mu aba NRM n'abasajja sajja bano sibaye bawagira President Museveni zimba kyali okubatya mwe musinga okubeera abatiitizi kakati mwagaye Bobi Wine tesobola kukola consultation zeebuuza mutidde ki amangu ago because we all know Bobi Wine when natuuka myezi nga mukaaga agendagendako kumukomera tactic ya Museveni George Kodesa Sabagala yagendako kumukomera Messi yona watakubako ku campaign almost partially part of the campaign presidential campaign yali mukomera e tactic yo gena girete era tukimanyi Bobi Wine bagenda kumwesi bagenda mu trafficking enjaga. We are living in a country whereby wabisa kokone mundu omugamba nti omusonyi omusoni gwa mundu you president Yoweri Kaguta Museveni I know you watch these videos they will tell you I am the king of Facebook and I'm the king of social media there will never be anything else. My name is Ipeng, a son of a person who was killed in your regime. You understand? Obulumi tulina bungi nnyo. A son of a man who was killed under your regime. Hey. You know bulumi bungi nnyo kati mbomala kutta Bobi nga mutangana. Tuyira lewe isabwera ku byemmere eva. Ebe ku bintu bya mmere. Tubuse mugenda mutu wala bolubisi. Oyo babi yawe yagema ku kibayite ekyemmere tusobola kumutira ba. Bibiri. Babi musajja mugezi nnyo yakubira omukazi w'embaga. Kati nakimanya omukulembeze nga wesimbewo ku mukulembeze bayinza okweta sikando y'okubeera nti waliko komwezi waliwo n'omuntu eyavuddewo kino yeebase ne Bobi Wine bw'ava mu campaign adda wa maama wava mu campaign adda maama Solo campaign maama Solo kitegeeza nti Babi yeetolola Bobi Wine bw'ati n'amusiba mu mpagi ebbere talina kemebwa nga bayise mu kitone kya kikyala kuba awe muttira abo n'abasajjasajja abasinga mu batindi kaziri mwamutega omukazi ne mumutta kazini mwamutega mukazi ne mumutta mwitira mu bitonde ebikyala na butwa na mundu kati Babi yategawo bibiri ebyemundu ffe tunamanya ate omuntu temusolera kumutta olw'ensonga tubalabira ddala kale njagala twala obubaka buno eri buli muntu yenna alowooza ati no President Museveni agenda kubeera nga awangula akalulu kano mugenda kwesiba byosigo mwatandise dde okutya mukutta abaana b'abandi mumakumi amasasi from broad daylight leka mbabuuze pwambuuza abantu abawagira President Museveni bannaye mulina amagezi bano abasajja abakuba abaana baffe amasasi ne babatta buli kanaku onda bazijja wa musajja wabwe President Museveni asiba bagamba nti nokubuyo nasulo kati Museveni yakoze strategy eri bweti they should eliminate all the youths babatte babereka bavaawo mutindo population munatta bameka Bobi Wine ukiba ati Uganda tulina millions zibina oba million 4 million 3 wende za Bobi Wine ogera kuta million 3 ogera kuta million 3 tewali kintu kigenda kubale nalabe ekifaananyi kya Bobi Wine ng'ali mufufu aliga agibuuze aliga alidde enfufu Bobi Wine tosobola kukitegeera kino ng'obeera mu State House Masape fountain of honor but you don't know what this young man is here Pamela Nundi abagamba nti the hardest man to challenge is the man who has no strategies you Kyagulanyi kati ng'omulaba ali awo ayambadde enfuufu naye ng'omanyi kitegeeza omukulembeze nga alina awo alidde enfuufu ali awo addugadde talina abalaga alaga akabonero nti laba enguudo zammwe alaga akabonero nti wano wennavanze ebifuufufu n'endiwiriga okubatwala ayase oyo meseja n'ekikulemye okulaba ate muzeyi kankweka kiri kimu k'oligeza okutta Bobi Wine ogenda kusanga obuzibu ensi eribeekulaba bulabi yonna ng'egambayo ate kyabukisa mulungi nnyo nti osobola okutta bannamagye bwe naye Museveni talina gyogenda kumutwala babita mpenge style biralirale people power governor I'll be the last man standing is young people power governor ola ngambi walunya gandi Museveni yataba Bobi Wine kyogenda kyogera Museveni yataba yoli sebi kyogera batta abantu nakasongora so let me ask you gwe
gwali awo abuza ati wagambye ngamba Museveni attaba bali basuutinga bisore nakasongola kyamukisa mungi nyo ati ate ne record nazisomye ng'okulembeze waffe akyasiza okubeera omukulembeze omwavu Museveni yasinga okubeera omwavu sente azimazeewo nga zonna azaalirira abalamuzi abakola emikolo batasula ssente abalamuzi bamulindeko ssente if you ever see a president hiring fools nga balowooza ti bayinza okubeera nga basibali bagenda kyalinga Bobi Wine that is a failed leader for a president to hire a fool like Biggie I Bebe Cool zino embwa zisiba zigamba muzino zijja osimanyi zipaycheck ziwanise Bobi Wine no zifulu zibula zo ziwese oso Bobi Wine bilali style that is a failed leadership olid omukulembeze nakwata omuntu mu state house asibalisa abantu emmana nga fulu figure naga bayideta you a failed leader ono mubira ne emba you a failed leader ejo chikubulire rasta. If you can employ a bunch of fools no beera bubeza ne bagamba the allight kati omusajja akwesimbyeko mbali nasimanyi mbali nono on yali enemy we bowono sente mbamanyi gagira utoli Bobi Wine hazera no president said this mutegira bade anategira cabinet ya president said you have to fire all those people bakutegerira because at the end of the day sikutegira bayo rasta sora kugera kwa cyaro ngamba nti bakutemezako nti Buchaman can stop Bobi Wine. How can Buchaman stop Bobi Wine? Rasta Museveni ze kubuza bakubuza batya mugodawo jabu no bano ahead of bakuya about the order in of this a bunch of jokers ali akusesa kale ka kumuze muzee ali akugamba ati no Bobi Wine I know obudde bwa Bebe Cool zero sigata mwedu yagamba Bebe Cool anonya kamyu baba yizi Bebe Cool anonya kamyu kayagala kufumita lufumu oli anonya zigoja bisoro binene. These people are in different regions. If a younger man can make you look like you shrink no gamba buno kyali kwalali ogamba tati na wizo kumuwa tezo Bebe Cool amuko Bebe Cool ayiza mukola ki tekisoboka. Rasta found enough order go wajita ever since you found Ugandans. Ebyakulwanya byadamunda. You cannot, no one who can trust you, Rasta. Rasta Museveni sebo. Vamu bintu byokutujubisa byechi ye. Kati bagenda teko kugamba ati warampa omuti. Be bagenda teko kugamba kati bo warampa omuti bwakasajja oboka. Masajja akusesa. Bakuwona na advice babalamu ndi guwarampe ali akusesa. Bakuwona na advice sadi style ebidali bayufero obubidali. Tukumulira yo ino okumanya Rasta. Otsegeya fete tubimanyi ebyo. Fete tubimanyi muzeye ebyo. Bakujubisa ebyo. Badeze sikaje tetubisobola munnaye. Tujja sigala bwetuti. Ate kineta kisa kwambala sati kwadressiga mubako jja kufuna Rasta. Budageze mpiti bwa penge sisasula bantu kunjagala. Information e double zinga lutiko bimereka ebiruka mu meruseti nga bafunye dda. Kati Rasta yala kubulira. Bagenda kuwa ne ati ekugamba ndo kusopinga kyagula kiguwala mpe. Kubulira Rasta ku myaka gyo egendereze. Abana batabule kika kyenja genda kuzogenda kutuma omusajja besefu sibavuge emmotoka bagende mu baje emiti ye jage bagirete mu State House owala mpo muti na ogenda kuwanukayo wanso we kubewe kigo bewe kigo kye nume wan nga Jackie Chandu yagwa kitono. Rasta wegendereze kiru kye bayite emiti bagenda kuwa ati to yokumusoro ino kuba bolu yaga ndegere kisoboka yakugamba kuzajja bayita Rabadab style nawe kyakusobera nda. Necho cyo tukuba amasasi cyo tukuba amasasi aho Rasta okyasize kwato tukuba kunyama era bina ko kwato omwana wo mutu bamuteka mu bisingundi mu ndibyo bamuzika aho wo kyasize otoba yoda ti lero njagala yo gwo musayi mugununye gwo bayito omusayi gwo mugununye
Nensasira ebibu nensasira abasajja abeesanga bamasikini nensasira abasajja abeeyita ululwa bafubukavuka basemaka bannamaka balina abaana nga beesiza ddala ng'enfunzi eva bali mu kusabiriza oganya okuba wakati bo bawabubi yigiriza abaana abo abajja muzeeyi rasita yigiriza abaana abajja muno bakusaba ssente balese bayibusako bawakati bakokola essente tobawa bubi era bajja kudda wowe essente tasobola kuzikolerera nga tasobola zikolera era zijja muyitamu hadat na teri fituli basajja bawaka ize kulya kawondo kama wakanyi wala musimu diaspora tebakulya sente bana we bali ba ulichi emusiri kibakagenza tetusobola kubeera nga tukugamba nti ngosi ize kulya kawondo kama basajja abawakanyi ebira bineterereze yo rasita zecho kikobulya togeza no walampo muti bagenda kugamba nti okuwala kugira Bobi Wine mwe walampo togeza no walampo muti rasita bino bisiguli no kati nako sibo wa oda bateyo mwana wa people power tuli milioni mmeka batakwagala sebo feno kena kutito tumalewo zisigina kufaga kamyo ndibamu compromise yanafanga muliro muwonge yendiga twagala tufa mu stage baite ekiralirali idling ndeka tubajukiza ati bili abiri mugumu tusimba fenneji tugambe tinakatuko wakyagulanye omusajja takyasobola no mugamba kali sawa zero tino njagala sabo mumpenga to yeya jagikuwa kaso mugamba tino sobola kuba ko chokola kyagulanye bano obera ngo osoro mutobera osoro kimu. I'm very grateful to what kyagulanyizi management kyagula kyasimbira mabale wabera bebe kule je babere yo gabali ebigere byete kyagula takyali mu grade yakubera nga nusabulo no very grateful kyagula takyanusabulo do obulodo babebe kulu bagere babunusize mama jo wanita pambo nansana simanyi mukwabo kwa kimbu simanyi mwene bulobero mugendeyo muyimbe kyagulanye ebintu yabivaako ate kyagulanye madde kusaba taata tuwenga yo concert emu buli mwaka nga festival nga nene ngeriwo kati nayenze mbuuza consultation zino abo government owenga amamuzi movement ajja kuzikola matidde ki zira siba ne mbabuuza ne bagamba musajja gwe mugamba muno fault no because ebitya akola mulimu ki feba kozibe feba kama abe damya tell is it abiri mugumo kawaliro ka kyagulanyi mwabula benga ataddako baati ali mukagundi agundi wenda judde enfufu but kabonero kabalaga javudde abala bajja babaderawo butenti we mulasta babaderawo butenti balina nakamboke wadagire eminyira nabira walisi bayimu nabamuderawo akazi wano mukimu malindali fountain of honor tategera kyebayita abantu kyetuyitamo atuse ku bantu myanda beyaso bwava bwayo bubasabasa people don't need tokens people abantu betaga ebintu tungamba lwali zekataka video kinaba ngo rasta se umrasto asanza abantu abali muguni bamutaona akatebe nalego kuba waseba mabasa abawa mabasa please odo wabantu ababasa bekana kizu sente za ferasta tonda mukuona na sente mubereyo mbigere byembizi za mulire mbizi yamwe Bobi Wine mujja muguni yokubera kabali ebigondo byembizi muddeyo muguni yamwe mulwalanira obumwa bwembizi amatu Bobi Wine mujja mu bigambo byamwe bwema bino muguni kwakaka kukuta Bobi Wine bino twakitegide mwa kukuta Bobi Wine natete tukida kubera tubasayiriza betu tebujja kuyita wo Elizabeth odo wakwagala nnyo Elizabeth odo wankwagala nnyo kakati atende ekirala omanyize zeri musajja ndi versatile nnyo nze nabagamba ekintu kimu ngenda kuza omwezi mmeka ye mala okulaba ngenda kuza omwezi 23 May na 24 Unicate Boston chakabi nnyo lwaki Embassy Suites ba Hilton bitana atano winter Esti Walham eba kitegeeza kyo ba America ba mama munyoko sitegeera na yenga kino ekyo kibijiri ba Uganda diaspora culture ali tourism event oyo bamuyita atigo gwe kwata bukwasi kwatiga akumaka kumenye emenye wano nziramu wali wakabonda akali mu America sibanya aba una
we mugeza ne muleta wano kye bayita tagali oba kibambwa atigo alina omuwaatwa gwaguddewo ng'aleeta abannayuganda okuva mu Amerika ne beebeezaawo ne beeyiya tewaba akwata ku atigo we waba nga atigo alina abantu baleese okusanyusa abantu aleese Irene Namubiru mulaba wano nawe twamugobe tujja muwabala ndaba wano aleese abantu ga Josteni aleese John Black aleese Sengona agamba abakazi okusika enfuli aleese omukyala ga Irene Namatovu mu kivulu kino ba Josteni bonna we bali waliwo nga batasimanyi akero muba mujja kusaagira ku kye bayita atigo mujja kubagayagaya ku makabali mponinga una simanyi una ebintu bya mwabo kachiko kamaka una ebintu bonna bwina abasisi sala kubatwala nnyo kuba wannyo maire niyo wabirayo omuntu avaayo bajjayo omuntu ku atigo njja kubagayagaya. Well, this is a people power governor. Nze nkulira akabondo kaba blog abatagala President Museveni gundi mugitwalira mugizeeyo. Nze nkulira akabondo akatagala mukulembeze wa ggwanga nga twagala mukulembeze Kyagulanyi adde ku ntebe. Mukwata statement and quote me right. Wamuyinza okuba nti mugitegedde nejja kuba tujja kufiira ku kooti eno oba ku statement eno ebayingire mu busomyo nziramu. Nze nkulira akabondo k'abavubuka bonna ayagala okuwakanya nja kukulira Stalinga. Temukkiriza era tubugamba nti 2025 Kyagulanyi emessage najja kugifuna siri president siri kinenze nkulira akabondo kaabo abawakanyi you understand abawagira tuyira nnyo budde bwakuba wali tujja kuba kyaffe tufa ku kyaffe ffe tuwakanya nze ekyo nze nkikulira era nkyali gye Stalinga buli muwakanyi bw'oba oli muwakanyi tambuza vidiyo eno gugamba atigo nja kukuga ya bwenzi abamu promoting te promoting abulungi olwese obo bamteka bya bufuzi zaja siwa bya bufuzi akola bibye kuleta bana Uganda bateekawo weewabu n'abaddendi wano bannange nesooka nfune kyanje kakati saga nnyo okubeera nga nnumba abantu beefula nti bawagira nnyo gyobayita Bobi Wine waliwo erivubukavubuka eddala lyakute ku family yange eribeera London. Erivubuka lino genda kusooka nbeere nga ndi wa information waliwo erivubuka eddaga tetundagenda ku Bobi Wine kasooka embisewo kalaka family this is personal now. Waliwo erivubuka libeera ku London ne balita li Prince ani kana bevubuka erinnya lyalyo n'obusungu bungi lyalindidde family yange lino evubuka lino baliyita anenoonyo wano ku Facebook mujja dintagingira baliyita li Prince Paulo Kimbugwe omuvubuka ono na information ye muvubuka yabeerangako Uganda bannange musoke mumpe ku matuga sinagenda ku Bobi Wine Prince Paulo Kimbugwe oli ku Facebook okwo sali zera kwogera ko ne kamalika kwogera ku lesonga ndino obubaka bwo ate yero twale serious nga musajja munno kwa bide mtani badenga atembeta nale bade kuyita mu inbox kwanza tesina budde mukuba bantu masimu Cyrus kwagala nnyo ne Cyrus muganda wange malo mu Cyrus kwagala nnyo ne muganda wange oya ni na mirembe yo family imalo moji kwata ko babuso boluka to ngute ku Cyrus bade kyakugabula Prince Kimbugwe yagera ngafuna omukazi bibine bivuka bukebitagala kukola bawa stola bavubuka abali aba people power yeri bikabu people power eba buli ya story bulino kukola Kyagulanyi tugamba tukole evubuka lino jabeeraga mu kibuga eyo bile bisimanye babi mwara obaya mwara x ndako n'oluganda n'olutono apata nakitegeera nti kino ekintu bali beyamanyira bizo kwesa ati bamugamba nti waliyo oli kojjazara spegi mwasibuka nendo jara muwa warning eno obuverevuka eyo bivuka bebera mu gym betrayer sebo gym instructor bisimati muchira simati muchira kiri Uganda bachira sibaji principal Kimbugwe byakola makade ku bakone kwendi BS bivubuka bira town zindiga bali out balina kaliya bali abaroja bwala babira bulaya bateka mu sente omwana wa kizibwe wange manyo mwana wa kojja wange najja kizaramu omwana najja soka kizaramu omwana biroga wosanga kivuka vuka bana bwana ayagala ekivubuka n'akyagala akyagadde ekyaga kiraba nokulaba kyefulamu kya people power akyagadde yagaddawo kyemuzadde muno omwana nengo
omwala ayita ku buvubi nnyo kuba kino ekiwala kifuuka kyali kibi nnyo tekyasoma kiri awo status mbi nnyo n'agenda kireka mu famire zaffe ez'abasalawo pase n'akyambuza bazadde baakyo n'akiragayo n'akyanjula bakojjajja baffe n'akyanjula kiri awo kivubuka bisitula buzitoba obeera mu jjibu simati mukira bwabula mwaze mugundi muno bendayisiga bakazi kiri awo ku facebook prince magisi ku kyembogwe owulira ayisa akateega akwagala nnyo muganda wa kati munnange ekivubuka kyazala mwana ayise muvuyo kyanjula mu famire yaabwe famire maze okukiza kino kivubuka kibadde kisiba mwana afunye ekisiraani ewaabwe omwana maze okufuna ekisiraani ewaabwe famire esazeewo ekiyambi yaabwe entawuluzi zinondiga tezina nakyalina waabwe jasikiri awo temutaagalako talina kyalina takola bino omanye muvubuka abeeseetiga mu uganda biwubeera bubeezaawo just ebeeseetiga mu uganda mbanga okulobesa abakazi n'omuwala n'aguma n'akizalamu omwana bwetwogera balina abaana basatu munnange nno nga bagenda baawukana ebonye byalavu byawukana manyi vidiyo eno yandaba yuwanti bulivubuka baawukana ng'omwana yenna kyalina empisa embi kikwandirira abawala kirimu ebintu by'okuloga kivuuka kiri aba kitazima kiprinsi kimugu kyalugaloga omwana kubanga alla w'amaanyi tebyamukwata kisibye mu bawala abalayise omwana wa kirasa kiteekamu sente kikwata sente zakikuwadde kigendeyo balina abaana basatu nga bagenda baawukana munnaye omwana yenna omulungi ng'anyirira tabulwa katale ebintu bino bannanga abateeka amabulire abasajja ba people power si ba people power mwenna kintu kye bayita omukazi saawa zetemugezane mu kizanyisa omukazi kintu kya bbeeyi bannaka amabulire kintu kimu osobola okukwata emotoka gye bayita lambogini n'ogisuza ebweru enkuba n'egikuba naye mukazi talisula bweru bw'osooka okuyingiza obujja mu motoka lambogini ng'omukwatiridde ambulera bw'ati yayingira okusookayo emmotoka era emmotoka esula ebweru omukazi asula ebweru pozi nga malayo bamuseko bagonjo omukazi asobola n'okuwa omusajja advise nti nno oyo mukyawe abakazi bo bansuso gye tuli so togobanga omukazi nolowooza nti ogobye nnyo you understand wantega agenda agoba omukazi tagoba tebagoba bakyankala nanga ozaloza omudayi yabadde mu balungi omuggalanda asembayo as I speak omukazi yafuna omusajja waali eyo wante oyo simanyi principal Kyembogwe ali awo landa ali awo era ajja kujeranda nikukuba empi jakujeranda nikukuba empi ojja kumbulira gwe simanyi principal Kyembogwe wejja ku Facebook weribika mu people power gwete kumanyi nnyo okuva ne Kampala nyiza okukuba vidiyo bbiri nekusesembula oyinanga kyembekedde gwe wawasaawo eranda ali awo njagala ompulirize style biralirali oyinanga kyembekedde gwe wawasaawo eranda ni kyokka the same time nakyembekedde oli mumulimba bwolaba nakyembekedde afuluma ennyuma oba agenzeyo gye babeera nga agenza okufuna empeke zaabwe ez'omuntu oyo gy'agenza oba akola oba takola simanyi oba akola ng'okwatira obbirira essimu ng'ogenda okubira omukazi bambi alina gy'ali mu nsi ze ez'ebweru yafuna muganzi we omupya for your information muganda wange eno famire sikola vidiyo nga njogera bintu byo naye oli ku famire oli ku mwana wa ssenga wange omanyiira kyotategeera wayingira famire olaba nakyombekeddewo oweera nani oyo afulumye ng'okwata essimu ng'okubira baby mama ono gwe yagenda uwira binati no omukyera yamuvinga on abakazi bamuvinga on cowboy ngoli ngo oyisa ubi omukazi wa muvinga on aba movies on muleka abiriyu katolaba kino kyembekedde ekyo kino kiri yona nekyakutwala kifulumye ng'okwata essimu mb'okubira omukazi ate okimanyi omukazi alina bbaawe mwana cowboy mwana weegendereze n'ensi ntono nnyo ojja kudda Uganda bakukuba oluwaji mu matwaga abasajja banyiivu vaku omukazi wa muno omukazi yakusula olasita omukazi gwomubyonna byava mwamuvinga olubina abaana basatu ekisooka okunyiiza mwana kiri bwe kiti gwe cowboy gwe mwana ekisinga okunyiiza omukazi oyo mwazaalanga abaana ng'osika waliwo ebintu bino byasiba postinga limbalimba oba yakuba abantu nabalonya kuba busa ate weegendereze byagala okulimba abantu mbozimba za apartment ezo ogamba abantu mbozimba za apartment ezo kusasula even 1.9 oyo abaana bampita kunjabo nabwe bwazaabo bato kimanyi gwe zibiri sibingira yingiramu nnyo neze kubuulira muganda wange bire ebintu ze n'okubana bana babita kunyo bato kitegeeranga ensonga zonna alina ziwulira nna tosobola sasula just 1.9 abaana babeerewo kwewaka muno ogamba muzimba apartment zaabwe gakubba abantu omwana wa wagira Liverpool gwe kumanyi nnyo wasala mu mwana wa senga wange toze bagamba nakolo lino mu family mulimu ne bulonga omwana wa Simba wagira Liverpool tosobola kusasula sente mwana kugenda mu kibanda gwimbwa mbononozo omukazi gy'aliri musajja gwe yafuna asobola okusasula asasuli omwana omukazi nakusaba sana zogenda mu kibanda omwana simanya gula simanyi dish simanyi satellite y'emitwalo 2-3 n'omukazi basindika mu kibanda abaana bato basindika ebibanda omukazi aliza okubeerawo tekyali omukazi aliza kukiza kusindika mwana we mu kibanda omukazi muzaala omwana
buvunanyizibwa omusajja ngo leo bozala omwana banga agala emipiira lwana bwezigo teko DSTV waka bosindika omwana mu kibanda obeera musajja mutemu ebana mmera abali b'amayirungi abali abakuba abakazi engalo mubeera mu buli kivundu kyonna wekikwata omuliro engeri bawalingamu ebiwaya by'amasanyazi bantu bayinza okugira nabo ng'osindikayo omwana gube togera abaana bo bajasi baffe omukazi akusaba eguliza DSTV ogamba abaana tebagenda mu bibanda ng'omukazi ayinza osigala waawo kakati seruganda nkuwoninga nina ebifaananyi byo ng'osiiba okaaba okubira omukazi ono kambikulage waliino family kiwayingiddemu kankulage ebifaananyi bino tudde ku Bobi Wine bana ebisawo kalango kano bino sibigenda gendamu nnyo sebo okulaga nti nkumanyi oyo si yeggwe ng'okaaba muganda wange eno family gye wayingidde tojja kunsobola oyo si yeggwe togeza n'oyingirira omwana wa kojja wange okaaba nakyeyombekedde omulekawo n'okuba essimu wano oli ku Skype okaaba bw'okubira X adde muganda wange X ya movinga on ayina omusajja we gwayagala weesonyiwe family z'abantu weesonyiwe family z'abantu naye nga family erimu gundi wa Peng ono si yeggwe ku Skype ono namusazeeko ono si yeggwe ku Skype ne kazini wange ono si yeggwe ku Skype nkulaga wano mbokute ku mutwe okaaba nnyo mbobudde okuluma mbokabira laavu labente bwekaaba esirisa amanyi ebuzaabuza nakyembekedde olwafulumye waka gwe bw'ogambanga nti no waliwo omuntu ava mu famire ya Penge togeza ne weetantala lasita nze newa mwe gy'ova nsobola okukolako lisaaki wano wuno osirisa amanyi olinga embwa ejja amazimu ssubi mw'okaaba oli ku kazini wange okaaba kimazi okaaba ki guno omusango genda guzza waali ki ndabadde ekisajja ekikulu mukika nakiyombekedde olwafulumya ewaka okaaba ki muganda wange togezanga noyingira famire engeri erimu Peng kyo kikubulya tuli mu struggle olikyali wa people power nkuwa kitiibwa oli wa people power naye togeza noyingira famire ya Peng wano oli mu kukaaba nze nsobola okukolako lisaaki naye ndiweeyo negipositinga nsobola okukolako lisaaki negewasooka okwebakako nako naye ejja nenkusiraja obulamu wano omukazi gwe naye radda nosiba omuddukako wano olaba nga afuluma ennyuma ngaokubira omukazi gwe waleka oba olina empapula oba tolina ekyo simanyi naye owuuno wano oli mu kukaaba kati omuna kiyombekedde akukuumira ki nabano nemmanaja yansirikidde omusajja nyiino eri wano eringa downloading 5% huuyo okaaba muganda wange nyinza okukulaga wano eviction letter ze baabawa owulira zino si eviction letter nga bagoba mu nnyumba gwe sinna kusobola okwetooloola wonna famire engerimu muzzukulu wa Salompasi gigenda empola gwe simanyi principal Kimbo gwe genda mpola ekintu ekibeera mu famire ya Peng muganda wange ekintu kiwa obudde mbozimba apartment gezo si eviction letter wosula bagobawo tosobola sasulawo obaana basirika mibanda ng'omukazi ayinza okubeerawo omukazi omulungi ayinza okubeerawo mubeere kiki oyinza okumu eviction letter obuzaabuza abantu mbozi apartment zawe yakubbirako bannayuganda bw'obaleeta e Bulaaya nga olina empapula gwe Midops EM attack chairman LCEA oba CEO Lucifaniation diziru bakugoba muganda wange sagala genda nnyo mu details nsobola okukugira abakazi bonna abajjemu embuto zo nsobola okukugira kati bino byonna okuba essimu oli ku kazini wange owundiisa olina nakyomekedde gwoleka agenze simanyi eranda nayo simanyi muzigu emubeere mulanda niyo ebikazi ebyerusiza kifulumye nodda n'okaabira laavu omu n'okaabira muganda wange saagala kudda mu paati 2 awo njagala tuveewo bw'owulira ekintu kyonna kirimu ti famire ya Peng oba muyitamu ssenga awo tolinnyawo tambula genda eri otambulira tambula noonyamala kati omukazi olina omukazi ana noosiiba okuba omusajja mukulu wuno akaaba omukazi wafuluma ngadda ekuba essimu ng'akubira X essimu kazini wange muyeekaabya mufumbo naalimbuba nakyeyombekedde alirandani mu mufumbo wuyo akabira X ye kazini wange gwe nasazeeko wano mbu ali mu kukaaba notunulira enkofu eyo n'omukazi ali wali ewaka mbu alina omusajja simati mukira twamulonda bulonzi wali mu jimu sisita waffe n'aleeta mu family embwa munaawe omanyira Peng ani yakugamba ffe twali tukabyeko kennaku mazzi noonyeza mutabani wa mutumba yanikoma nnyoko nze twali tukabyeko ku nnaku genda mpola please mpola ze bapita Peng batuzala babiri ze nasika mazzi manyi we nnina seetaaga kukola bakubuulirisa kyabezana ze neetaaga okukola mazzi kikyondagawo ze neetaaga okukola mazzi
togeza no family yange ze cyo kubulira uli kuna chimbo prince simanyi mu principal so bikoza chimbo kumanyoko people power waliwo people power college bo people power bukusonyiwe wega family yange zokameze kusonyiwe togeza abana bo basindika mbi bana basanyeze gabatte bosubira omukazi ayinza goyizo okubeza awo omukazi yamufika uli afuna omusajja twafuna omukomulala todamuna tumanyi twafuna omukomulala todamuna kutumanyira byoli beka muzimanyi people power era bikigira kuweza file ngira kuweza file gwe twafuna omukomulala togeza no jango lete mbaliga nja kufumita oluwaji chochikuwe nayo Rwanda ndize so kwimba ne kubaga amatama udaga mwe wepangira pangira no kubuli byekisiru kulimba abantu bonogera kuba batwakula oba yali akola kwendi TV sister na aleta ga bilosi aleta agudde ku gunju li yagalisi bali lya mulondo za nemutusa ku ntiko na tuleetera ndabi nimuzadde mu abana basatu kati so kuleta leto obusiru wano baya ukara obusisa wafafunyo omusajja omulala kijja kiyuzuma bataba kiringa ebitabu bya Pink Fair gwe uganda ngeneze sikwata kwa zokezi bira mbalichi tuzeyo abagalo kuta Bobi Wine family manjireka principal chimbo gwenyo kamazi familia penge bamalaga jingira bacho gomanyi yoba ndochi manyi ndino yo mukazi wazala mama ana indane wampita gwe mazigwe ndabuza ole mula abantu bali bamukwambide kote yo mumanyi ndegwe tebeze baga lensi kidega siyawo tekira okusubirira mwantu afuna omukondo birasta zo omukondo bisisa bigwaira antera yo lukumi gujole tabira vuye beddanti weka bya ku internet omukazi yakugamba nda yakuva ku bwana omukazi mujje yolo va ku family yaffe mwana odeku mukondo byantera yo lwaso dawo yasabye yasama amanyo si omukazi yabduka data swana kudira gwo kwata abana bo basindike bibanda amasanyalaze gabati mu NBS support mbesibanyi principal NBS support kumanyo ko yofune ebitwale esatu gwe mazi zikali ndabade village ndikogera ku mukulembeze wa gwanga ndadde mulire keri ngali njogera ku portfolio yabine bivubuka vuka mbesibanyi kumanyo toyingire yage family yange zigwame wiranda ni kulumba ndo ikukuba kumanyi to ina papa kubaga matama nekutano kuta we ganderezi genda mpolo mukazo sibo budduka ko yo nyini nawa bamusiru ngalabe video nga musiru yino bitu ina nabalobozi gonga lina agoja gata usigo kweta ko choyogeza ko noyogira balobozi twakuli coding nda osinzira mu nyumba yo mukazi nacho mbekende yakuwasa no kubira omukazi ononga wetonda naye kazi ni wafiya gamba ndamulike video sponsored by coronavirus Muliwa people po echo nakitegereze toli nyumize bichagula jja tukule bale tumbe na mwabi sajja ngambo yatujja kweteza afa tujja kwekuba this struggle just is a personal thing omunyumiza musebera yakuta Bobi Wine musebera ngatta Bobi Wine banjugiza kwe kwata ku Cyrus mulimo abantu kwata koze katola ndi mutasora kwata koze bulamu bwange kwata ku Edilisa kwata ku Cyrus malumo na mirembe awo making sure ngendera shagwa kute ku Cyrus na mirembe awo malumo abo baganda bangi Nembe ngashiwa kufulira abasasi ne bakuba abasasi. Edilisa management kwata kwa Tigo. Kwata kwasi kwa Tigo. Manda Tigo, Brand White, bakwate ka. Bobi Wine, kwata kwasi kwa gendo kukulebe gomala byo Bobi Wine gamba ngaina jude fufu mwali. Kwata kwasi ku kwata kumukaza asingo kubera wesimu go bayita babi. Ode wewe kutuma sazi wako nje bitosora kulabawo. Kwata kwasi ku babi. Obeko mondo oteka waga mwago obo manyira babi chagwe tugenda kusiuke pisa paka tulonda akalulu nega bagamba fetu kulira akabondo k'abantu aba wakanyi omukula basaka bakati so bataso ndo mugamba warampo bitesijja kukula Bobi Wine wana namuzajira kajja kuwulira this is why the abasajja wa mawuzi msuka ne baseka batwala ati basomanye razizika yaba obusuku bwenkolera manya amangi yakwesanga njagala okugayo omuntu eyasoma ennyo gaba mangi nnyo olw'ensonga sanda banga yeebuza amagezi mba mukambwe ennyo kale abasajja sajja abwe mulira banno bati abasajja baasoma nnyo abaddipi ne babuzaabuza bagala kubeera nga batta Bobi Wine nenda bagambe da Lewis yakola ku mmere ya Bobi Wine Nubian bade munda wa Bobi Wine Nubian asoka na kubabwe teke Ulasoka na jipima bwa chika mujires Nakora what Tobiria Bobi Tobiria Mani wako bamweteka olesi yaba jijie oda
Gezo gamenti ate bobi atoto lidinga edi muntu akusimbula ekikonde. Cabinet is solid. Nafe je tulie ebiwugulu ku internet. Nze bonde maga kubasingire wakakeza. Kakensa bakuli maga kupasingira lumbu. Lumbu ikakuwa moyo gwa gamuza. Habuza ga kuchule batu kubainde entertainment we ngebe siri chako kwata buga ko goya aguyi. Ogenda kungola ki. Mukwate kola. Tubwe toro de mwenda bagizi ba musebe temusula kuwangula kaluluka. Mumuge ndo kutamutta bugenda kutababika. Ole tembere ko yagala kutabba wa ira bobi naje ko makapera. Si asigo kubeteke na kubazi bazi I not za Celine Dion ajukuba mweteke wana zoka je biba mlaga mdata solo kawanyi wala autolia le bisaba yaje wonda boleta babaga mutu yakufunye kwanda bukwasinze kumbabi ujja kuwulira kwanda bukwasi kumbabi ujja kuwulira wewe na winde bakezo sinna biwulira kida soka nkubira ku gezo ujja kwogeredde Lisa musuza sinda bitegere no lebe mpulya boyikoti kezo sinda bitegere boyikoti gachi sinda bitegere bijja kubiwulira mutembo bwe mutamu kabina tijalina mu kimanyi ali ne biwugulu tuli wano tuswami tuli no busungu tukulya buli kwala kwedilisa basi tali bage basayira mama zemkwata akovu macho yakati kwata ku ndugu walo bayita ndugu wengama nti oyo bingu yiwawo nkulya tonjumiza bamafina bamukwateko adiscotinga bamafina bamukwatako bamukwateko adiscotinga chali bange batigo abane uganda bona batambulinde kwatiga bali mu America bagenda badda bawoza mbasimanyi wa NRM namuna gani mbagambi 2324 Jostede Irene Namatovu Johnny Bulaka atiga abalese bolese ekitone era kujja kujirako n'abantu abanavyo kwewayo mu America mbaze kulaba shows mayimbigayo bejamu unera musigale muyiyo obulamu aidetera opportunities ni mwetiriza zebo bibejagala so simba mekawa ntulabe wano ne baleta abantu ebulana mugamba passport ne baziwamba abe Dubai babawamba ko ne passport. You understand? Boycott kezo yakoze eki mwamuti mmere yago ne aleta musu Rakezo sinna bitegeera bulungi mwinda you have to unleash me mwino okumbulira amazima negamba bulidde waliwo ebintu ebimu nze besisagira mna dango mutayigidde family yakati mwami yali yazala daleta mayinze ninako oluganda bajjajja ne bajjajja twerinda kakakondi kati waliwo ndabanga zinafu omukondo myasiba ayo mamwana gamba omukawo boyo no story kimwana hande message of family mwana dadde ba moving on ekyo kita kitegera abakazi ba moving ddala on everybody say Osairasi muganda wange straight from here ne malmo tujja sama tukomao sama tunda sairo mukasara ekijo kunyuma olwensonga bu vesti bujja kuba buluma onosonyo madde njise ise mbadde mleka stress mwana ebigwa tebiraze naye nga ngenda kuddamira mu kajim mbere nga nteka ko omulanga muzibu nnyo sama tubikole bulungi awo musikone kijja kuba kibi ne management ijja kugireeta ogirabekoleere ya Uncle Edilisa skona nega tukujjukiza nti atigale se kibulu kya kabinyo tukujjukiza nti no gweyita sibanyi principle wali nje gava tukujjukiza nti president M77 Najira sema timba buganda wangu mu magukonye nnyo guliga zinenda mwezi afumba kufa kwa AK47 lasta mwana wacho bwana si mwana emisaje otaka mwana kankoleka freedom of speech tonkubya sone bulaya nina freedom Tulabu celebrating freedom echo change na cherekedde dda. Jose Job Silix nkwagala ddamu wano message nakulabye dda. Mugana ngeri mu Kenya nkwagala nnyo. Wetulyao eri mu Kenya ne management. Taba ne management yango bimanyi na bikugambi. Eri mu Kenya wetulyao. Eri mu Kenya eri mu Kenya jangu. Emu siri chobola ba eri mu Kenya mugamba ja anonyem eri mu Kenya nonyemuko. Message yakasana gisoma. Mtende message ne mugamba nonyem. Jose Job Silix nonyam. Ani omulala aliya. Kimalecho baganda bange badde bajjukiza nti ya
omulamba Bobi Wine mulika abantu 10 butambuze obubonero buno mugambe omusajja oyo abafuga gwe bayita Sibay Fountain of Honor ze sibimanyi nempala n'atera gisinga lwakyagulani nempala agenda kugisinga lwakyagulani Seki Julius olinga emizija nnyoko mu lumonde Seki Julius olinga emizija nnyoko mu lumonde tozora wanga linki yange muganda wange lero soko okusema okulaba video zange era gwe ogenda kukibloka tosobola kuddamu kumumanyira zinagambe zimanyiira nze waliwo bwotamanyira tosobola kuddamu kulaba video yange bakulya ssente pesa zensingo ndikozesa nebayita block baganda bage mwena mbagala nyera nsubira bagenda kututa tebajja kutumalawo tusigale mu maaso n'omulama ndakyenyina zikiba naye Elizabeth Omumbejja kyangulako jaketi kyangulira jaketi yange yagula jaketi abo basista abo bitiibwa tulina jaketi tutunda wa M3 kibannayo boyina jaketi bagula jaketi yaffe Woody t-shirt ya Lucifer Nation peng vibes tulina real life tulina M3 at the same time sibisobola nena ndiagenda okuyingiza mu kasente akali simata kataliko masinda makataliko musaayi contacting M3 sente yabimanyi era t-shirt yazikola fe twerabange eno tetwagala kumulabeyo fe tubirabire eno nenga amini partnership with my son M3 kasola berango yakasande kapenge right to him straight ajja kubulya ne sente mmeka era gwosasula fe twerabe eno wakati kyandika Bobi Wine tuza no fe twetumbikiriza tujja kuzikula yezo muzito fe twetumbikiza tumwe tugenda kubera tusaba government kujira ebintu mbaga nyo baganda bagakomata kumira mpera sigadde pen kajira nkubabia mbabagambe dani mu jubilation tubujja kukitegera wakirero ndi happy naye ga kyakabi atali amandazi lero bannangu nafuna mwe byete teganya ne mukamera amazina abimala ninga mbagala nnyo mwina tubajjukiza ngenda kuzomwezi 23 24 Tigo shot Uganda tourism culture bikoze bitya kati yeriko bisigane sibimanyi una yagwadda bisomu nyumiza sosaya kuddamu kugenda zikola bemba kolera Tigo omukulembeze wa kugenda okuposhinga bamuyita Bobi Wine awo kiwedde yeah man chakabi respect